What can I show you? It is the final channel, be in the know. Nalongo Donizera Yachikoze. Yazijukiza akaimba ka Jamal. Yazijukiza akaimba ka Jamal. Kiwaita akanyimba kayimbe. Aba chalama ita wazira kuba bebagumire bisinga. Nebaguma oho nebasirika. Inze mbayita wazira kuba basirika. Simanyo bakayimbye na bolonji. Nguna waka video kano, kendio kulaba soundi zengu wa dekao. Obazi ngendo kuwa kati. Tani mzungu wa agala tako dene. Kaka kakamina, umu watu wakwe tako gugu, gulikirini. Bigai kulika. Kulika mganda wange. Sonyiwa. Ebizibu byonna bye nakutuusaako ng'akola zi interview eziraga nti olinga asiimuuse. Mu butuufu w'obanga gwe bigayi nga wayita mu mbeera eno gye bava okutulaga wano. Toyinza butasiimuuka. Ndowooza akayimba Jamal akakyuse maagambe. Abasajja mbayita bazira kuba be bagumira ebisinga. Netuguma oho netusirika. Fe tulibazira, banaye tulibazira. We are your heroes, yo. Omukyala yabadde ki? Nakuba amaguru. Nemulumwa n'empuba amaguru nemulumwa. Bino byebiruma abayaye. Ate tani mzungu wa agala tako dene. Kaka kamina, umu watu wakwe tako gugu, gulikirini. Tani mzungu wa agala tako kade. Tani mzungu wa agazungu bako. Nalongo, obako kachiki ya nywede. Kuno kweba ito kusanguka. Kuba Donizera yasose nakola live wao. Na tulaga mbalage omanyi omutoje amanye nkuba jeto nya na yesagala kutonje sawafi. Sigenda kuogera mukono. Mbalage ndungamo obambalara. Mbalage lira obaguru. Kama ndu ebyalo byotugamba nga tulaba mabira merere. Donizera yamalirizanga ensi yonna giraza amabira. Ekisinga okuwa essanyu nti si mateme wadde. Tali ku deforestation. Bakiyita deforestation. Tali ku deforestation. Bakiyita kyekyo kati oba tokoze deforestation. What is the opposite of deforestation? Osobola okunyambako n'okiteekaawo. Naye nga kyenkakasa nti era wano ani minisita w'obutonde. Minisita w'obutonde wajja. Aka kasiza dala ndi Donizera arabirira bulungi ekibira takitema. Anaye kati ate tuve mukusaga. Luli waliwe ifananye bye nalaba waliwe yabinsindikira mbo Donizera akoze challenge ya Nuwaji. Nengamba okay Nuwaji katumuleke. Sijja kubikola bino kambireke. Nebimpitako naye ndoza njabi batera mukao maso mu birabe challenge eyo. Challenge eyo yali yakulaga binya. Donizera na yendo uzanagamba. Nuwaji onzibie kosho. Ulaze mpuku.
nebi tuline ne bugapu bwa dulu byo nabyo na omanye bo tuli beraza nyiranga mu dulu ndi mukuru twakubanga dulu go kuba dulu ta nebuka negwa mukanya kan erawe nalaba nuwaji najukira dulu ne ngamba pozi wano twakubanga wo dulu Awani struggle to twala tetu ya sobola kuzajja kubiza nyonga dulu mwaji chusaka ndoza katizo muita pulu eh dulu dulu yakula nafuka pulu dulu ndoza katigwe bay dulu ye pulu wa Afrika eh kati pulu mwagamuzanya ewa mu abazungu kali na abe chinya cha nuwaji narabira dala dulu nengamba obo bunja bwetu asimango kuzanya dulu ngira oba ne maboyo obo kubira dala dulu ensine yewunya Na yele rogwe ndabye donizera ni ngamba. Zino mpakaza akulaga. Nchitechi. Nampuwa maguru. Nemuru mwane mpuwa maguru. Nemuru mwabina vivivu mabayaye. Ate yu. Tani mzungwa ya gara tako dene. Kaka kamina. Umuatu wa gwetako gugo gulikiri ni Tari mzungu wa agala tako kade Tari mzungu wa Apazungu ba Kale, sisanyose Orechi ndo chisoka anti Omuchara oyo, mumanyi mumanyi Era sisanyose, orensonga anti Omuchara ono narongo Era sisanyose Ore nsonga anti Donizera simanyi gwendo oza yo chijo inzo kuwa Donizera kuwa ya bikole deo ku Facebook live definitely nandi wade sibi kuwa na imba deni nubi kuwa ntino bie bino mnaye serebu wafebie ya koze kuwa Donizera yomuku wa serebu Uganda veri na mu Amerika hii simu iraba kutuma wa serebu mu Uganda awali mu Amerika Donizera mwari abada teke kapate zenja ulo ebintu ebyenja ulonga She's a very developmental woman. Moving into the entertainment, they have your power, bichi. Na yesi mani chato kakudonizera. Well, what happened to the old Donizera? Yako wabuko yense no struggle ya musu kako. Mani struggle inzo kutu kako. No unga na muno gamo wai. Nse nziki deka andye viange. Struggle rabika. Yamuko. Na yi Donizera nse kwen nalimanyi. Na yi Donizera ategeka evivuru evienja uro. A promoting abayimbi nga big eye a promoting a girl power so no Donizera owennaku zino big eye ona arabika inache yakola omuchara ne chimuchu usanyo obulamu bwe because okwe baya ukana ne big eye obulamu bwa Donizera bwachankala ni daddala simanyi obatu kwate big eye tumuzeyo omuchara ona aterera dewo ngabwe yali naye tusobola musabire sala tusabe nti Donizera Adewo mu Donizera oli gwe twali tumanyi. Ii yategekanga ebivulu yakolanga ebintu ebyamanyi. Si Donizera ono avuma awe mula akola ki. Ayinza okugamba ye yakoowa obulamu bumunyumira bunyumizi. Kikirizibwa okukoowa okoowa si musango. Naye era kikirizibwa nga omaze okoowa oterere. Olaba ka video kano sikuli bubi. Just ngamba you can do much better than this because you are capable of doing it. And it is all about you deciding to do the good. Then you will do it. Because mubachara abamu. Abademu entertainment industry no. Abali self-driven. I believe Donizera asobola. Na endo zatana funa muntu amubulira mazima. Nti Donizera osobola okuddawo noterera. Ngabwe wali. Noba wamanyi. Okusinga abafuna esanyu mumukwata obutambi ngabuno. No kumu wakira ntigenda maso. Chechinko seza video eno by the way. How did I have done it? It is the final channel. Be in the know. Zira moku juki zanti. Goye na inaka video kongo ya galo kasi indika no kufaino channel. It's really very simple. Ogena ku Facebook da final channel. It is spelled D-A. Echigambo final channel. Muluzungu. Ogena ku about no jake number isimu 0705880752. Ye number. Na ya tena chomu kisanti inga. Deto na basi indika ka video ko. Fly everyone see a happy faces give a smile project. Osobolo genda ko. No labe nambe ya eatero. Then you can contact me. No berango osobolo kumbe zaka video ko. Nenku sabanti no echintu chena yingiramu. Chizito. Chamanyi. Chinsuza seba se. Echa happy faces give a smile project. Nateke kwa okola give back.
nga final channel mu bantu mu December era banji funye message zaabwe ezenja ulo bino byemba gamba ngambirayo muntu ndabirayo muntu aliyo obi kwetu batugenda okuyamba tugenda muyamba of course December kutandika bat video mujja kuba muzirabanga ziika tugenda tandika kuyamba mu November nga gwaka last week of November we will be filming those videos natugezaako okuyamba abantu oba wa Christmas yaabwe amangu so nkusaba ndi be part of it ngompagira woboli no busobozi akinchiri simple woboli na sende zo mpereza ompereza sende zo ne kifananyi ku WhatsApp nembera nga solo biteka yo for full accountability manye tugundi yampa de sente bweziti era mumbalirira kibemu sigenda kulya sente za mwe kubana nange nali ntegese wezange ezokuwayo naye I just want to increase on the number because nze naye tunulida abantu atano ngate waliwa ngambye 10 kisoboka so musobola okunkwatirako baganda bange ngaye mumpagide channel netu ka mitwalo mwenda musobolira dala okumpagira channel eno neweza mitwalo 10 era netuyamba n'abantu netutandika okukola ebintu ebiri big and better. It is the final channel. Be in the know. I'm out.